naye bannange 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 kiki bannange kikituuse mu nsi eno. Amannya bampise Joseph Bera, muganda wange, gwe wenna bw'oba owulidde ka audio kano, kasindike ku buli omu yenna gw'oba osobodde. Naye mu butuufu abavubuka bannange twebeereremu, mutufu twebeereremu, tusaasira abaana bawala ababeera ku kyeyo, abakola agakatona mugulu akeera ku makya n'akeera n'atunuulira ebintu n'anoonya waabitandikira nga talabawo, n'akaaba amaziga n'agamba mu butuufu nze ngenze bimaliriza ntya bino, naye Mukama bw'amuyamba n'abimala waagudde agwanga mulambo. Okitegeera? N'enkiira n'akiira mu mbeera y'emu, gwe kubyamu akafaananyi buli lunaku ng'okeera ku bintu by'ebimu tewali kikyukamu. Buli lunaku ng'okeera ku bintu by'ebimu tewali kikyukamu. Buli lunaku ekyandibadde ng'ekikyukamu iddi bwetuuka ate n'ebyeyongera bweyongezi ku biri ebintu ebibaddengawo bulijjo. N'ayimirira, omugongo ne gumuluma, amagulu ne gamuluma, n'akoowa, na bw'alwala asigala akola, na bw'akaaba asigala akola. Naye abavubuka, munnange mwe ne mutawuliramu yadde na kisa, gwe n'otawuliramu kisa ku mutima gwo nakulowooza mu butuufu gwe ge mazima omwana ono bwe nzija mu bulamu bwe kiki ddala kye ngenda okwongerawo, wabula gwe ky'okwongerawo kiwandibadde ng'ayongerawo kulaga mbu ate gwe omumenya omutima. Ye bambi n'ayeewaayo n'obulamu bwe bwonna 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 n'abukuwa ku lw'okuba bambi ozze omuwaana bingi, omulaga nti omwagala, omulaze nti buli kimu gwe oli ku sayidi ye, n'omulaga buli kimu buli kimu buli kimu buli kimu buli kimu, n'omuwaana ebintu ebitawaanika ebitasangika, naye n'otafaayo mu budde bw'omu maaso bw'ogenda kumuleka, ne mu mutima gwo ng'okimanyi nti ogenda muleka nga agenda sigala ng'akaaba, tokomye okwo n'obusente bw'akolerera mazima mu bulumi obw'ekitalo n'obutwala n'obulya. Ne bannange, kiki lwaki mu butuufu abavubuka tukola bino? Lwaki tukola bino bannange? Lwaki tukola bino bannange? Mbegayiridde, nkwegayiridde, gwe wenna afunye audio eno, gitambuze gitambuze bannange. Abavubuka mufune ku kisa, abasajja mufune ku kisa, tufune ku kisa bannange, tulumirirwe basista baffe abo. Kino ekintu nkyogera nkijja ku mutima lwa nsonga sista wange kati ali mu maziga lwa mbeera eno. Ii Mukama Katonda, buli kadde buli kadde n'owulira ono n'akaaba, buli kadde n'owulira ono n'akaaba, buli kadde n'owulira oli n'akaaba. Kyekimu ne mu Uganda, munyina abali mu Uganda nabo ne mubakolera byebimu. Negwe musajja gwe atalina kisa, muzeeyi gwe atalina kisa, muvubuka gwe atalina kisa, olina emikono ebiri, wakitokola? Lwaki obalirira mu baana b'abandi nga naawe mu butuufu ogenda kuzaala? Bw'oba nga wazaala mu butuufu ozadde abaana. Bannange weebeereremu, bambi weebeereremu, obeere n'ekisa ku mutima, weebeereremu obeere n'ekisa ku mutima. Nkwegayiridde bambi bambi, bw'oba owulira nga mu butuufu oyagala kukikola, oyagala kukikola, wakiri mu kifo ky'okwana omumwa gusibeko supagulu, omuwala gwandituusizaako ekyo awone ekizibu. Tambuza audio eno. Nammwe abawala, teyawudde nti waba bawala oba balenzi, nammwe abawala abakola ki ekimu nga mubikola abasajja, naawe kukwata kolekerawo okubba abasajja, kola va mu kubba abasajja, kola kola ezizo tobba basajja, kola ezizo tobba bakazi, kola ezizo tobba bawala, kola ezizo tobba bawala bakukyeyo, kola ezizo tobba bawala ba mu Kampala ba mu Uganda, kola ezizo tobba basajja bakukyeyo, tobba basajja ba mu Uganda, kola ezizo
ate mubikole munseno ne mumanyi kyosiga kyokungula.